Omukolo gw'okusondera ebibiina by'abakyala ensimbi gutegekeddwa omubaka omukyala ow'ekibuga Jinja Manji eri kye baakutikka. Guno gubadde ku kisaawe kya Danida e Masese era gwetabiddwako ebibiina by'abakyala ne bannabyabufuzi bangi okuva mu bibiina eby'enjawulo. Ku mukolo guno akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti, Mathias Mpuuga kw'asinzidde n'alangirira ng'emu ku mpagi z'ekibiina ki Ant Paul Mwilu bw'agenda okwegatta ku NUP essaawa yonna. Abavubuka abali wano abayitira mukyere, tugenda kuddamu kuzimba Uganda empya, tuwa abantu bafutabera Paul Mwilu mu Paalamenti. Manyi mwakola ogwammwe, oyo twalinaye mu Paalamenti ey'omwenda n'ey'ekkumi. Omu ku babaka ba Paalamenti abaali basinga okumanya ensonga n'oziteesaako. Tubeetaaga. Ebbanga sidde ntwogera naye essaawa yonna tugenda kuba naye n'enkoofiira emyufu mu People Power. Paul Mwilu. Ababaka ba Paalamenti ab'enjawulo basonze ssente ez'okuyamba ebibiina by'abakyala nga banna NRM abakulembeddwamu Steven Kisa bategeezezza nti basondeddeko muna NUP kubanga enkulaakulana tesosola mu bibiina bya bufuzi. Era namugambye njamu emitwalo ataano eza Uganda, si za Kenya. Wadde ndi wa Kenya, nesi za Kenya zegenda omuwa. Akuwa Okukwatila alikuwa kinene neyanziza nnyo. Katonda abakumbire alabire namu ishi Allah mirembe za Katonda. NRM mbatumite. Ab'oludda oluvuganya nga bakulembeddwamu Muhammad Segirinya balaze obwennyamivu olw'obubbi obuli mu bakozi ba gavumenti obuzingamizza empeereza eri omuntu wa wansi. Jangu otukiikiriremu naffeero, jangu otukiikiriremu olw'ensonga nze nasazeewo abantu bange mbakwatizeeko mu kwekulaakulanya. N'olwekyo nolebo mangi erinaawe weebale kukulaakulanya bantu bo. Kubanga obubbi obuli mu gavumenti eyo kambalimizaeyo akagero kamu. Abazungu bajja ne bayiya ekyuma ekikwata ababbi. Ekyuma ne bakitwala mu America mu ssaawa bbiri tekyakwata mubbi n'omu. Ne bakitwala e Nigeria mu ssaawa bbiri kyakwata ababbi basatu. Ne bakitwala e Rwanda mu ssaawa emu kyakwata omubbi omu. Bwe bakireeta Uganda ekyuma kyennyini ababbi kye baatwala. Ye omubaka kye baakutikka alopedde Mathias Mpuuga abantu ab'enjawulo abamulwanyisa wabula n'ategeeza nga bano bw'abasobola olw'abalonzi b'e Jinja okumwagala. Waliwo entalo gw'awulira demukyanga muwulira. Aye nga ensonga empalanya bawalana imwe nti lwaki mwalondo omuntu wa buliida abakiikirire. So ndikwenda okubaloopera eri abantu akwentalo. Aye nze ndidi awo okulumukira nga banteera kuki webantu akwentalo abo mudaakola mutya kesala kekola ki? So nze ni mwabange era ebanta kwentalo nze nanumukira gye muli mwena mwabakolaku. Mathias Mpuuga ategeezezza nti si mulimu gw'ababaka okusonda ssente ez'okutuusa obuweereza eri abantu, naye olw'obubbi n'enguzi ebiri mu ggwanga ababaka bawalirizibbwa okukikola. Ono asabye abavubuka n'abantu bonna abali ku ludda oluvuganya obuteerumaaluma wabula bakwatire wamu basobole okuleeta enkyukakyuka gye baayaayaanira. Era ka mbabuulire mmwe abali eno FDC, NUP, aba anti temulwanagana, muwuliziganye, muyambagane, mukolere wamu. Ambala kyetunoonya sente ze boonoona zidde mu basomesa zigende mu basawo, abakyala bafune mama kit, tufune eddagala mu malwaliro, tukole amakubo. So sizikozesa wano kubuzaabuza bantu mu MK afumbye omukyere gwe yali maluddawa. Abavubuka mulekeraawo okugenda ebitole.